Mwasibye mutya mikwano kansubire nti muli bulungi nga nze Senga Zahara atagituuza nga nze abalamusizzaako nti Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Omulamwa gwa leero guli nti oba ensonga ya leero ziri nti kiki ekiyinza okulemesa omukyala okuzaala oba okufuna olubuto naye nga sis gundi ebyomunda byonna oba nabaana oba buli kimu nga kiri mu mbeera nnungi. Kiki ekiyinza otugaana ofune embuto naye nga gw'omanyi nti mu lubuto buli kimu kiri bulungi oba okitegeera nti onoonyeza omwana n'abula, onoonyeza omwana n'agaana oba onoonyeza olubuto ne lugaana. Nsonga ki ezitulemesa ofuna olubuto? Naye nga buli kimu okikoze, ogenze mu ddwaliro bakugambye buli kimu eky'omunda n'abaana talina buzibu. Mukwano, ensonga ziringa bbiri eziyinza okulemesa omuntu okuzaala oba okufuna olubuto. Abakyala infection tugenda ne tumunyooma oba okitegeera. Kasita nsibwako busiiyi oba okitegeera. Kasita nnumako obulumi n'okola by'okoze naye nga infection tomujjanjabye. Infection gw'olaba oyo akulemesa ozaala n'akulemeseza ddala ddala okufuna olubuto oba okitegeera. Gw'oyinza okulya wano nti akusiwa wano naye nga munda ali mu kulya atudde ku mumwa gwa nnabaana oba okitegeera. Kwatudde bw'ati agenda alyawo mpola noonoonya olubuto mukwano ne lugaana. Mikwano, twefubeko nnyo okwejjanjaba infection. Genda mu ddwaliro bakugambe nti olina infection, sikaani ebyo ebyuma ebyo biraga infection oba omulina munda. Ezo TV z'ab'omu ddwaliro oba mukitegeera mikwano. So twejjanjabya infection oba oyagala kuzaala ng'onoonyeza omwana n'abula, sooka ogende mu ddwaliro obagambe bakebere infection oba omulina mukwano mwejjanjabye mu Kiganda oba mu Kizungu naye ng'omujjanjabye. Ensonga ey'okubiri eyinza otulemesa okufuna olubuto oba okuzaala, ensonga ya family planning. Sigenda givumirira nti temugigendako nedda naye mukwano, oba ogenze ku family planning omwaka gumu, myaka ebiri, myaka esatu, myaka ena, myaka etaano n'ogijja mukwano, fuba nnyo nnyo weerongoose mu lubuto oba okitegeera kyenjogera nti fuba nnyo. Genda mu ddwaliro ery'Ekizungu nabo balongoosa mu lubuto oba ofune eddagala ery'Ekiganda olinywe weerongoose mu lubuto, Abazungu kye bayita cleansing. Oba okitegeera nti liri eddagala ly'obadde omira oba empiso gy'obadde okozesa biveewo byonna mukwano olyoke ofune olubuto. Naye oba tokikoze oyinza onoonya omwana n'ogamba nazaala omwana eyasooka muyina n'owookubiri siŋŋaanya ofuna owookusatu naye ng'ensonga yeeyo nti walwa family planning ante ogigyemu teweerongoosezza oba okitegeera mukwano. So ensonga zeezo nti infection ne family planning bitulemesa ofuna olubuto. Lwaki? Tuba tugayaliridde obulamu bwaffe, twegayaliridde omubiri gwaffe ne twerabira nti infection zikoza ebintu by'omunda ne family planning ekosa ebintu by'omunda. Kansuubire nti bamikwano bye njogedde mufunyeemu ate era nange bye njogedde mbijje ku mutima gwange bibatuusaako. Mbaagala nnyo bamikwano, tusinkane mukaddako naye temwerabira okusubscribinga, okulikinga n'okusharinga. Mwerabira.